abajasi ba muntu nsolo abamisomo abalwanira ku mazzi 12 bayungudwa mu Somalia ku lyanja Indian Ocean okuma n'okwanga abatujju ba Al-Shabaab abesimye okulemesa ennyo yonna okugwe Mogadishu n'obutakkiriza meri yonna kuleeta byamaguzi. Bamuntu solo abadomiro Lieutenant Jolo Oboro solo bayongeddwamu abasajja abamanyi ennyo okuva mu Uganda amanyi enwanezo ku nnyanja era nga abongedde n'ebyokulwanyisa. Lieutenant Oboro agambye nti basajja balina obukugu bw'amaanyi era tewali kiyinza kulemesa ennyo okugwa ku kisaawe ky'ennyo Mogadishu. This is to secure the coastline, secure the safe landing of the planes that come to land into Mogadishu International Airport, and also identify bad elements that are within the waters. Ennyonyi mu kiseera kino zeeyongedde okugwa Mogadishu ngaate zisuuka mu abiri buli lunaku nga siwe gwali okuva mu 1991 okutuuka mu 2008. Amagye gano agalwanira ku mazzi aga Marine e Somalia galiyo okulawuna ennyanja eno yonna eya Indian Ocean okulaba ng'ennyonyi Al-Shabaab ze baali bakuba nga basinziira mu mazzi tebikyaliyo n'emmeri ezaali zireeta ebyamaguzi zeegazanya nga bwe zaagala era kati emirimu gitambula bulungi. Ekisinga okutawanya abajasi b'okumazzi empewo y'amaanyi eya monsoon wind era nga singa abajasi twaba batendeke bulungi basigala mazzi. Ebbeeyi y'ebintu wano osanga baba babireese batera okweyongera okulinnya olw'okuba nti emmeri ziba nnyingi wano teziyingira. Kumatu gano agaduka nga kitaya abasirikale bonna baba bagalidde mundu sirwasa mayinja era nga bipakidde ebikooti ebitayita masasi nga tebibbira bwoba ogudde mu nnyanja gatako ebikompola n'ebyuma ebitangaaza ebirabo omulabe gaakyali bunaayira. Ekitiisa mu kyo omujasi bwagwa mu nnyanja eno tebayimirira oba okunoonya omulambo okugyawo okukozesa obukodi obwo okwerwanako okuba mu nnyanja mulimu ag'ennyanja aganene agamanyiddwa nga sharks agayinza okukulya. Mu kiseera kino abaamisomo balafubanira okutereeza omwalo gw'ekisimayo kisobozesa ebyobusuubuzi n'amaato okuyingira amangu ku nnyanja okwanganga omulabe. Mutebi Joseph yakusakiridde eggulu lino ku Bubakeeredde TV e Somalia.